Kwaniriza nate ku Ugandan kitchen. Leero recipe yaffe egenda kubeera ku breakfast. Beera nga ofuna ekikopo ky'amata obeere ng'okigattamu bawel. Oluvannyuma muno mbeera nga ngattamu amagi 2. Making sure nti amata just gali at lukewarm, tegeetaaga kubeera nga gali so cold oba nga gali hot. Then oluvannyuma mbeera nga muno ngattamu egg whites zino. Nabadde nina recipe gye nakoze so nga yolks nagikozesezza, nga egg whites zino zaasigaddeyo kwe kusalawo okubeera nga zigattamu eno recipe. Then wano mbeera nga ngattamu tablespoons eza butto. Ebipimo byonna mbikuteereddewo awo. Butto no wafuwa bulijjo gwetaaga just okubeera nga okozesa. Then mbeera nga nkozesa ku vanilla extract oba essence. Ono kubeera nga recipe yange eno ebeere ng'eyinamu akawoowo akalungi aka vanilla. Ensonga lwaki tubeera nga tumukozesa. Beera nga oluvannyuma omixinga okumala eddakiika 2 ku 3 just okumakinga sure nti n'amagi gali ogatabudde bulungi, ogakubye bulungi, geemixinze bulungi nnyo n'amata. Then oluvannyuma muno mbeera nga ngattamu sukaali, ebipimo bye byawo. Nakozesezza ejiiko 8 ku 10. Oli waddembe okubeera ng'okozesa ejiiko just nga 8 zokka zisobola okubeera nga zikumala, oba osobola okubeera ng'era reducing ddala n'okozesa nga 7. So beera ng'omixinga okumakinga sure nti no sukaali oyo n'omudissolvinga. To my returning subscribers neeyanziza nnyo neeyanzeege, mwebale kubeera nga mukyekumidde ku Ugandan kitchen, kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Mwebale kunsupportinga, mwebale kwagala channel, mwebale kusharinga with your family and friends. Muno oluvannyuma mbeera nga ngattamuko ku munnyo nga ka half teaspoon, then mbeera nga ngattamu eŋŋano. Eŋŋano nasoose kubeera nga nkozesa nga kikopo 1.5 ke kakakopo ke nnakozesezza mu kupima. But time gye yagenze maaso awo nga ndi mu kubeera nga mixinga, nagenze maaso nga addingamu nga bwe nja okubeera nga mba nnyonnyola. So wano ngattamu baking powder ne baking soda era ebipimo weebiri awo. Then obeera nga omixinga bulungi nnyo. Twagala tubeere nga tufoominga butter nga eri thick bulungi nnyo, nga teyiika nnyo, so ngenda kubanga mbalaga awo maaso. So omixinga okumakinga sure nti nno tosigazaamu mpulunguse yadde. Bwe guba gwe mulundi gw'okusoosa ku Ugandan kitchen, nkwaniriza nkusaba obeere ng'oconsideringa okusubscribinga, okutweyungako, okutwegattako. Kusaba obeere ng'olikinga, sharinga video, leave a comment below. You can let me know what you think about the recipes awo mu comment section. Oluvannyuma lw'okubeera nga mixinze ne ndaba nti nno ekyali y'amazzi nnyo beeyiika nnyo, mbeera nga wano era ngenda maaso okubeera nga ngattamuko ku ŋŋano. Y'ensonga lwaki wali mu bipimo nkuwandiikiddewo nti nakozesezza ebikopo 2 ku 3. So nti nagenze nzija addingamu, so osobola okukakkana okozesezza ebikopo eby'eŋŋano nga 2 oba 2 cups and 3/4 okusinziira. So wano ngenda maaso ne mbeera nga ntabulamu bw'otyo nga bw'olaba. So wano nga ndi mu kubeera nga ndaba nti eyiika kyenkana ki. Ne ndaba nga ne nfuna ka tablespoon ako ne ntandika okubeera nga scoopinga. Ngenda okulaba nga eyiika nnyo ate nga si engeri gye njagala. So era ogenda wano mu maaso n'obeera nga ogattamuko ku ŋŋano entonotono. Kati wano osobola okubeera ng'okozesa nga tablespoons endala nga 4 ziba zisobola okubeera nga zikumala okubeera nga omixinga bulungi nnyo, okuba ng'ofuna butter nga like teyiika nnyo but nga yeyo consistency gye nabadde nnoonya bw'otyo nga bw'ogiraba. So omakinga sure nti neera ogenda maaso n'omixinga paka nga temukyali mpulunguse. N'embeera wano nga ntestingako okuwulira wemba neetaaga ka vanilla ka addingamu awo osobola okubeera ng'oaddingamu. Ayina ka lemon zest osobola okubeera ng'okagattamu. Ayina ku cinnamon, ayina ku ginger osobola okubeera nga byonna obikozesa. Meanwhile nkusaba obeere ng'onnyambako okubeera ng'osubscribinga eri gwe atamanyi batya w'osubscribinga yeeyo channel ogisearchinga mu YouTube n'ojja n'onyigaawo kade. Bw'omala okunyiga ku subscribinga ddamu onyigewo ojje wano wansi ku notifications obeere ng'onyiga ku all. Awo kitegeeza nti ojja kubeera notified buli wemba nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku YouTube channel. Kusaba buli wobeera nga olina video gy'olabye ku YouTube, nkusaba obeere nga olikinga, obeere ng'osharinga, obeere nga you leave a comment awo mu comment section. Era osobola okubeera nga ontegeezaako kiki ky'olowooza ku videos zino. Osobola okubeera nga oba otryinze out recipe yenna okuva ku channel kuno. Osobola okubeera nga era okomawo n'otuwa feedback. Kino kibeera nga kituyambako channel okula n'abantu abalala okubeera nga ba appreciatinga work. So wano oluvannyuma mbeera nga nteekako butto bulungi nnyo, makinga sure nti n'okozesa butto ng'awerako gwe tugenda okubeera nga tukozesa. So wano obeera ng'omuteekako n'abeera nga akyamuka bulungi nnyo. Then w'omulaba ng'akyamuse nti osobola okubeera ng'oteekamu omulawo kasita olaba nga gutandise okubeera nga gufoomingako bu bubbles bujja ku gwo, kiba kitegeeza
buto ali ready. So wano mbeera nga nfuna ako ka tablespoon ke nakozeseza no scoopinga nga bw'oteeka muli eri mu buto. Okubeera ng'oggyayo ka bowl akalungi ako, wano mbeera nga akajiiko kano nkannyika mu buto kasobozese okubeera nti because kaba kaseerera so kamakinga shape eyo eya round ennungi, n'okubeera nti eno bata evaako mangu ng'oli mu kubeera ng'ogiyiwa muli eri mu buto bw'otyo nga bw'olaba. So obeera nga wano okyusaamu bulungi nnyo, you flip to the other side okumakinga sure nti nno obundaazi buno bwonna bubeera nga bwesiise bulungi nnyo. Tugenda kubeera nga tubusiika paka nga buli golden. Ekirungi ku eno recipe nti olumaliriza wali eri okubeera nga omixinga otandikirawo right away okubeera ng'osiika. So osobola n'okubeera nti wano otaddeko buto then wano omixinga ebintu byo mangu mangu then wali n'otandika okubeera nga opreparinga breakfast. Abaana babuwoomerwa nnyo nti ate ekirungi ekibuliko busobolera ddala okumala ennaku nga 2 ku nnaku nga 4 nga weebuli bulungi nnyo ng'osobola okubeera ng'obulyako ne famire yo. So osobola okubeera nga obusiika buno naddala kati ng'abaana bagenda kubeera nga badda ku masomero, bw'oba oli muntu alinaanidde essomero oba nga abaana bayitawo nga bagenda ku ssomero, naawe osobola okubeera nga kano ka recipe okatereka okanotinga down n'obeera nga okakozesa bulungi nnyo, n'otandika okubeera nga okeera ku makya n'okola obundaazi bwo, abaana ne basobola okubeera nga babukugulako 2 era oba osobola okuba ng'oggyamu akasente akawerera ddala. So wano obeera nga obudraininga n'obuggyamu n'obeera ng'obuteeka ku either kitchen towel okubeera ng'oggyamu excess oil, oba osobola okubeera nga era okozesa paper towel oba busaviets n'okubeera nga oggyamu oba okenenulamu butto oyo ayinza okubeera nga mwali. Osobola okulaba nti eno recipe nnyangu nnyo yakubeera nga okola. Within 10 minutes, 15 minutes obeera omaliriza nga breakfast recipe eri ready ng'abaana bafunye ekyokunywera ku kyayi ekyamangu. Era this is my go-to recipe wemba nga nnoonya kyenfumbira abaana ekyokunywera ku kyayi ekyanguwa. Beera nga ogenda maaso orepeatinga process, osiike obundaazi buno bubeere nga bubrowninga bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba paka nga bubrowninze, makinga sure nti nno butaba akyamuse because bwe waba nga akyamuse bulungi nnyo kafoomingirawo ball mangu nnyo era ne kabrowning-girawo mangu nnyo. So kasita kaba kabrowninze kiba kitegeeza kali ready. So eno recipe nnyangu nnyo yakubeera nga okola eri omuntu yenna osobola okubeera nga ogikola. Osobola okubeera ng'odabolinga recipe eno n'oggyamu amandaazi agawerera ddala. So nkusaba obeere nga osubscribinga, likinga, sharinga era ng'osharinga n'emikwano gyo ne famire yo. Eno recipe omuntu yenna osobola okubeera ng'ogikola. Osobola okulaba engeri obundaazi gye buvuddeyo, osobola okulaba engeri gye bulabikamu obulungi. Buli yummy ate nga buli tasty newankubadde nga tebuliimu sukaali mungi. So buli just moderate bulungi nnyo. Nina recipes endala ez'enjawulo, weetaaga mandaazi, weetaaga bagiya oba weetaagamu ng'alimu coconut. Osobola n'okukozesa amenvu n'obuwunga bwa kasooli n'okola mandaazi ago. Osobola okubeera ng'okola obummonde n'obukolamu bagiya ne recipes endala ez'enjawulo. Until next time, thanks for watching.